mumutwe gwo siimulamu ebyekwaaso. Bwoba okiriza Katonda, ddawo ebyekwaaso. In fact, baba kuita byekwaaso. Wiki eno dduka mangu nnyo mbalooya. Obabuuze nti okukyusa erinnya omuntu akola atya. Bakubuulire, you swear enough, David. Olekerawo okubeera byekwaaso. Erinnya baalikuwa lyali linnya ly'abazadde bo nga bafiiriddwa abaana bangi. Bwe baakuzaala naawe tebakkiriza nti olibaawo kati w'oli. Era okyali byekwaaso. Lekerawo okubeera byekwaaso. Kubira mukama engalo ez'amannyo oba amagezi gazi.